Polisi esabye abantu bonna okubeera abeegendereza mu biseera by'ennaku enkulu bwetegeezezza ng'eggwanga bwe lisuubira okuddamu okukolebwako obulumbaganyi. Okusinziira ku mwogezi wa poliisi mu ggwanga Andrew Felix Kaweesi, ekitongole kya poliisi ekirwanyisa obutujju kyakakasizza nga bwe waliwo abatujju abatiisatiisizza okuddamu okukola obulumbaganyi ku ggwanga. Bwe biti abatujju nabo beerisa enkuuli. Bakikoze emirundi mingi mu nnaku enkulu nga zino, era ku mulundi muno mulundi guno basuubira okukikola. Ate ekitongole kyaffe ekirwanyisa obutujju kyongera okufuna amawulire nti waliwo abeewerera okututuusaako obulabe. Wano Kaweesi w'asinzidde n'asaba abantu bonna abalina ebifo eby'olukale omuli amabaala, wooteeri awamu n'ebirala okubeera abeegendereza awamu n'okuteeka obukuumi obw'amaanyi mu bifo byabwe, era nga kyonna ekinaasangibwa nga tekirina bukuumi poliisi yakukiggala nga talina gwe yeebuuzizzaako. Balina okuteekawo enkola efuuza abantu oba okubaaza nga bayingira mu bifo bino. Ebifo ebyo bitakikole poliisi ejja kubiggala. Mu ngeri y'emu, poliisi ekakasizza nga bwe yakwata abantu abawerera ddala 40 mu bitundu by'omu Kisenyi Mmengo ku byekuusa ku kubba obutimba ku faamu ya Pulezidenti Museveni. Poliisi yakoze butaweera abantu bano bonna abeenyigira mu kino n'ebakwata. Twakakwatako 40 ate n'abalala tujja bakwata. Flying squad yakoze omulimu munene nnyo okulaba nga ekwata abantu bano. Ate bo abagoba b'ebidduka basabiddwa okugoberera amateeka g'oku nguudo naddala nga bali ku makubo, nga mu kino abantu abalina ebisaanyizo ebibakkiriza okuvuga mu mateeka nga driving permit, omuntu ng'aweza emyaka 18, omuntu ng'alaba bulungi, be bakkirizibwa okuvuga bokka. Mu kino abantu abavuga engendo empanvu naddala baddereeva tebajja kukkirizibwa kuvuga magenda na madda. Bigenda kweyongera mu maaso, era abatulafiki bakwataganye dda n'omulimu ogwo nga bongeddemu nnyo amaanyi. N'olw'ensonga eyo abantu tebakkirizibwa kutamiira ne bavuga emmotoka, tebakkirizibwa kuvuga mmotoka nga tebanatuusa myaka 18, nga tebalina biwandiiko bibakkiriza oba driving license. Abantu abalina okutwala abasaabaze oba baddereeva oba abagoba ba bus balina okutwala abasaabaze mulundi gumu abagenda engendo ezeewala. Bus ezigenda engendo ezeewala tezikkirizibwa kuvuga kuvugibwa mirundi ebiri na omuntu omu. Basirika Sara, KTV, Amalindirire.